balaye munsonyiwe naye nze mbadde ngamba you guys you're funny. Omuntu agenda najja nakugamba nti business y'ebyokunywa nabyo mulimu ssente ate namala nagenda mu kabox nagamba mbadde nsaba onyambe ntandikewo akayumba ka ssente mmeka pa mikwano. Buli muntu yenna gw'olaba eyeeyiya wano e Kampala akozesa ssente ze akwesa buvumu bw'amaanyi tewali kintu kyangu tewali kintu kizibu nga kutandika okanyomera mitala wa mugga but you can be better nga wekkiririzaamu. Bashala bannange nze twogereko waliwo alina kyambuiza nengamba nti katoni ya soda ng'eno wabula netwaka anti era nga sinnazaala nina okubaako obugambo obutonotono bawanji muwala habahoshi yakukereza omutwalo theni bena naza kuzukukoa ndakali teka muza okuteka muza sukari era mitala wa buganze ni mukazi mu business ngenda kusooka tubeere wano mu kaduuka kati nze nyina akaduuka kana akasooka mulimu minzaani mulimu sukali mpima ebintu ng'ebyo mulimu soda then akokubiri mulimu mazzi meerere mulimu ne fridge bbiri ne muno mulimu fridge bbiri nabagamba nti obuduuka bwange buli in the same place naye waliwo eyaŋŋamba nti nnimba waliwo eyaŋŋamba mbu si bulina nnimba kati nkutandikira goze tonfollowinga nyina na busatu bubiri buli wano kirinnya obula akamu kali kireka so akantu kano okalaba katoni namba mbeeramu obuntu 12 babusuubuza omutwalo naye ofunako 12 nakugamba ng'oyagala ebintu bikutambulire bulungi kana akantu toka consideringa kana akantu tekaliiko magoba ge weetaaga ekintu kamagoba buli butunda omunanasi emicungwa okamula watermelon ng'ebyo kubanga nze mbikola n'obushera obw'ekinyankole nze mbukolera ddala kati leero ngenzeko ku office nenvaayo nempitirako wano ku buduuka bwange naye nsanze omwana akwedde emitwalo 20 kiba kitegeeza okukola kwazzeemu naye mugamba mutya musibye mutya muli fayini bannange gyendi eno sikyasobola kutambula mbeera mu kifo kimu alhamdulillah nyinawo transport owange mukama mulungi nti nsobola okukozesa transport owange akantu kano tekaliko magoba ge weetaaga waliwo ambuuziza nti akaduuka oyagala kulaba ku fridge ziri Anyi lwaki buli bwobeera okitegeera buli bwobeera n'omusajja tokkuta ekitakukusa si kuba nti tomalwa naye ekitakukusa kutunuulira bintu bingi tewaliwo wogenda kuyambibwa oba ontegeera tewaliwo wogenda kuyambibwa nga tokkiriza kukozesa kitono kyolina nze natandika n'akamu nyina busatu ate nabagamba mbuyina mu kifo kimu ne muwakana kaduuka kajjuddemu soda ebyokupima kitegera ate akokabeera mu maziyo networks kuba mpitiddeko ku mulimu mbalage biki byenkola njagala nkwagazisa omulimu gwo
netiwaaka etusse kati badde njagala mbatwaleko mu kaduuka akalala akajjudde amazzi ameereere nti ko wano kati tuliwo essaawa zino abantu babiri nze n'oyo omwana wenkola naye then nze ndyene emmanga naye okufuna mu mirimu gyaffe kwetoowaza nnyo ne bw'oba ng'ovuga mmotoka z'omulimu gwenkola gwakwetoowaza nali nti olunaku lwendikeera ku makya nenvuga ku mmotoka abantu ndibayisaamu amaaso naye seba ogipaakinga n'osigala nga yotuki ku bo kubanga gweolina kyokola ki kyobeetaaza so okubanga oli ku maviviigo weetaaga bakasitoma kyekisinga obukulu tubadde mu mbeera eya covid-19 nga nkola emitwalo 5-6 but panaw tutandise okuteera kubanga mpitiddeko wano muwalange musanza nkoleddeyo emitwalo 2 naye nga okutandika si kintu kinene wadde n'akatini okutandika kintu kitono nnyo just kwekkiririzaamu kitegeera kwekkiririzaamu n'otandika omusajja yenna agenda okukwongerako olina okuba nga olina ekitono ky'olinawo n'agamba yi naye olaba ono akoze kino kiba kitegeeza asobola okukola ki asobola okwekulaakulanya okitegeera otegeera tewali kinyumisa mulimu nga mulimu gwomukwano gwange waliwo nga guno omulimu ye ofiisi yo but though bino weebiri but I do counseling ta office mbweyogerere oba okitegeera then ne wano kwegamba mukama agennyonga kasita wekkiririzaamu muganda wange newekkiririzaamu okola kale kamatwale kayumba akokubiri temungamba nti mbalimba nze sisobola kulimba nze ndi mukazi yekoledde buli kumpi wamu kano kali wano kano kabeera mu soda mulimu era fridge 2 eno sabuni nga bw'omanya akaduuka ate nze nkolera mu park okitegeera akati omuntu yenna alowooza nti neematira oli free okwanfollowinga kubanga nkole video that means mbafaako era nnyo mbaddamu naye nga lwakuba sibaddamu kumukumu nga we mukyagala kitegeera and when you come to WhatsApp ebiseera ebisinga data oyo gwoyagala nkwese njogere okitegeera data gwoyagala nkwese okwogera nawe omusasula bw'omusasula nkuddamu nga bw'oyagala because I made a business for a man called Sempijja era naye yansa WhatsApp ali ku WhatsApp yampereza sente ze nemukolera bizinensi y'omudaala era ndi kugenda kuyitirayo kubala bitabo bye kumuweereza sente ze oba okitegeera so njagala bw'oboze mu inbox yange naddala ku WhatsApp you have very many questions naye nga yo obukwakkulizo kaakano kubiri mulimu fridge yino ndowooza nabagambye fridge ezeeri waggulu zijjuddemu gundi soda naye kati ate ne wansi wasinga kubeerayo bunzi
kati kano mbadde kayumba kaako kati nzirayo nedda okukola oba okutandika si kizibu. It's a fridge nze sisobola kusaba fridge za company. Omanyi lwaki? Nina fridge nya ekireka nayo nyinayo fridge endala 2 zange. Fridge za company ziriko obukwakulizo bungi buli we bajja buy n'ebibyo ng'omuntu mwemanyiza okubeera n'ebintu byammwe okitegeera. Network yenne message tomorrow I'm not going to work. Mbadde njagala kwogera ku business ya mudaala. Mbadde njagala twogere ku business y'omudaala enkya. But I love you so much guys. Mbagala nnyo nze nja kubayigiriza tujja kukola. Nze kati nange nzija n'empakinga wano n'ennyingira mu buduuka bwange inshallah neebaza Mukama. Sisoose kutuuyana nnyo but nkozesa obwongo. I use my brain to earn. I use my brain to make everything run the way I want it. Just abasajja bagaba musajja ajja kuwa kasitana sanga ng'olina kyakola okwetowaza okubeera n'empisa okusaamu abantu bano abatugulako ekitiibwa okitegeera. Mama bulamu nkwagala nnyo Semakula bet you're the best. Aaron Jackson Senyonjo, I love you so much. Mwebale kufollowinga, mwebale kunjagala. Kyokka network munnange nange nnemese. Okusinga abakazi ate abasajja be basingayo okugula. So nze business ezikukwata n'ennyo n'abakazi tera zikola because mmwe mukimanyi nti tuli tujjerasi. Naye yo number antikaduka number is there. I gave you my number. Fridge za company z'amateeka mangi toyinza kubeera nabagenda okujimpa abakoko n'abapepsida nabigaana nabagamba saagala fridge zammwe baaba temumpa. Njagala nnyo nga neetegeerera naddala we mba nasalawo nti neekozesa saagala muntu kuntegeerera. Koli nnyo Nyanzi Andrew Mukwano nkwagala ba mikwano. Aisha Nakintu you're the base. Florence Byaruga zemu nentandika okukola enamba yo antikaduuka waswa gwagisaba enamba yange kweri okwo tusobola okwogera. But I always love it bw'oba oyaga kuyambe otandikewo business ng'oli Senyonjo namutandikirawo mudaala yabadde redde n'aweereza ssente n'ekola n'emuteerawo n'omukozi era buli lunaku muweereza ssente that guy. Ne screenshot ye aba ayagala abawulira nga ayagala abakakase asobola okuscreenshotinga n'abalaga ssente ze yampeereza ne wentuuse n'emirimu gye. Naye saagala yagale twogere ate nga tonatuuka kutandika mpozi aba relationship. If you have some issues in your relationship, how much you can get a kiosk tutandika mu ya miliyoni kubanga ye banene munti n'omukozi osobola okufuna w'omusuza. Waliwo abantu ng'essawa zino weetaaga omuntu akolera naye nga talina waagenda kusula. Naye muno mu konteyina nze zange ennene ziri 5x6
omuntu asulamu ofutiramu omufaliso n'ebyokwebika then on Sunday nobeera nga ku Sunday takola najja ewange nayoza olweggulo nayanula engoye ze era nakomawo ku dduuka oba bwotyo bwokyetaaga oba weetaaga nga miliyoni okufuna konteina ennungi gombe era tozikiririzaamu zirina amateeka mangi bazoogererako ne zitama kati nze nyina fridge zange wano 2 ne muli mu kaduuka nyinamu endala 2 n'ekireka nyinayo endala 2 ze fridge zange 6 mu ssente zange sirina manja tewali azibanjako njagala abankolera we bali eri wali yakola ne wano wali wakola nti kubanga buno obuduuka buli in the same place so okumpeereza ssente nandikyagadde naye sinze gweweereza ofunayo omuntu gwe weesiga gwe abantu abasinga muli bazibu okwata ennamba n'ogiwa omuntu gw'ogiwa anvuma buvumi kitegerageraga bwe anti kaduuka baŋŋambye okole bwotazifyo ntumako mubayigirize konteina eri wali waggulu naye yogera yesi nnungi oba wamugamba nkomandinge awo simanyi wamugamba nti ogenda kumpa ssente ate of which sinasaba kubanga ne bwengera ku makya ne ugamba nti mpa emitwalo 2 tutandika ebiteekigenda kunkoya transport agenda okutandikira business nina okulinnya nenoonya kino nenoonya ono n'empitula amasannyalaze nenoonya kino nenoonya kino nomba sikuyiseeko nnyo ng'abalala wemukyogera thanks for watching Namukasa Aisha nze wendi kasita oba ng'oli ready nsobola okuyamba okutandika naye wane Uganda ezo business zaffe ezikola business imwe ze mulaba ennene tezikyatambula bantu bali mu akedi batudde n'engoye zaabwe naye okunywa tteeka oba yagala oba toyagala muteekwa okunywa lwa nsonga tuteekwa okunywa ngako ekitegeera ngenda kubalagirira nkya kubanga wano network si nnungi ekyambadde njagala because every day omudala gwe muvubuka nagutandise jo naye already ya receivinze yakenda kubirize nakatandikira omudala so I know what I'm doing era mantu wazo okukifuna wanje ngoka jem aha obo shiraba tonyoma kezi nzenze ndi wano njola omwana era akoze ebidomola 3 ebyobutunda byonna musigadde mukano dabo yibadde ebidomola 3 kasigaddewo obokalaba ku bidomola 3 kano ke kasigaddewo that means I'm making money wekyotunula bakona zifunye of which ne soda tatambula naye obutunda omunanasi omuchungwa nyodde kati ndi mitwalo 40 kati tulinze tukolekoleyo kuzolweggulo then tusobole okunyuka nze njagala ka container weziri mukwano oyinza okuba ngo oyagala empya oba oyagala empya era osobola okungaba empya zitandikira kadde ngeri 5x6 ng'emala nga tusobola okufuna omukozi ng'agenda kusulawo eri 5x6 nga space agina omufaliso tugula emifaliso egy'emitwalo 3 n'omugulya blanket ye5 oba mufaliso gw'emitwalo n'omwana n'omuteera muno n'omuwa akasepiki n'omuwa essigiri n'abeera nga yeefumbira akamere ba complaininga kulizo kali nti oteekako emitwalo 2 mobile money yange then nenkuba obudde bwoyagala nange netandika okuzunga nga bwoyagala bwongamba kino bwenkikola bwongamba kino bwenkikola because I use data sisobola kukozesa data one
naye ng'oyagala okwese ku data w'abanno those who pay that money era mbayambirawo nga bw'akyagala naye siraba nti omuntu okusaba emitwalo 2 omuntu aba akusabye nnyo aba akuyiseeko you want to know omuntu nakugamba marriage sala ebintu ebimu tubirabe nga binene nnyo njagala tuyambagane tukole kuba omusajja atundiza buli nsonda omusajja atunyiza omusajja atukabiza amaziga ke kaseera muve tuyiye n'ekiriwo mu maaso oba okitegeera nze mbaagala nnyo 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 Nayenga, rich wife, the best friend I have in this world. Rich wife Danisha, I love you so much. Ali kuncha ya alibanzi, ali kuncha alibanzi. Mwadi anti alema ondi kuchawa nayenga tonna bajiwagira mukwano nze nawe tuli tuti. How do I get your number? My number is there. Yeah, WhatsApp SMBI 93 zit. Osobola ku WhatsApp oteekako emitwalo 2 ku mobile money nengula data esente ezo emala kuzisivinga era njikudda kuba screenshot nenjitereka nengamba sente dako then is not ako ngamba njagala akayumba nekugamba funa omuntu gwomanyi agenda okuyamba then nembera nga ntambuza emirimu gyo nga bw'ojagala paka bwetituuka ku kisembayo. I love you rich banange nkwagala n'ebitabalika n'ebitagambika zaali kunzijja kali bavamu NRM naye wabanga wa people power mukwano sikuta so mbagala nnyo mbagaliza mirembe mbere mulungi wa mikwano kanjire mpola mpola mvuga tegere anti duka nsaba kuyo namba enamba kweri SMBI 93 ya WhatsApp nganze mba nkuddamu munange waliwo yangamba bwe mitwalo 2 oli mubbi banange mumpe ebibuuzo bingi mwagala nze natandika ono muvubuka oba senyonje oba senyonje mitani nampereza sente naye ebbanga lye natambulira lyonna mufunira omudaala ne mukweseza omudaala ne mala okukwesa nengenda mu katale yesterday nensubula ne pannawo namuweereza dda nusu kenda just for one day ye natandikidde omudaala akenda sezibazize buli lunaku nyina okubanga musevingira sente nga nziweereza ku simu ye ne zimuddire yebweru gyali mumubuuze in fact ajja kujjako wano mama nange nkwagala nnyo Benadat nkwagala nnyo nange kasola banga nvumye omanya ebiseera ebisinga naye ate n'okuvuma ngenda nkwejjamu because ndi ku kintu kirala mukama alina wanteeka era nkyebaliza mwe ba followers bange mwe bali kunjagala mwe bali kunfollowinga nja kuba advocate oba bango oli mukazi nga gweyagala obeera obulungi wekka kinyuma nnyo n'obeera n'emikwano gyo ba best friends bo bonna nga mwenna mulina kasente muli bagagga naye n'obeera n'emikwano mwe gawuzi obanga bagawuzi boolina tebalina kye bakola bejje abantu abalina kye bakola nti essaawa zino osogamba Chloe nyambo mpeere mamange emitwalo 10 ngenda gikuwa changu nnyo nenzikwata nenzikola nenzimuwa abo bye I need how much to start a capital wobo yabine ebyokunya wetaaga mayumbo odako wetaaga miliyoni nga 2 zokka bwezitize nsobola okuyamba ne tukitandikawo then notandika okwongeramu mpola mpola iye namba yange nga kweri kale kanzije nziremu njizeeko but I love you so much guys era aba replying era nja kusigala mba replying because ndi musanyufu nnyo kubanga ffenna tulina kye tukola tusobola okukola nze kyenjagala
luwana n'ekitono ky'olina era nabwo njagala basomesa nafuna wenteeka chips ne piraawo naye abo balenzi be bankolerawo balenzi be bankolerawo ngenda babalaga naye maama bakambwe sajja benkwesa munaye bansinga obukulu naye nkyebaliza Mukama only that nze buli omu muwe ekitiibwa bansinga obukulu bafumba piraawo ne chips kale teekaawe ako nako kantu kalala era nako nakayiya nenkakola nako nja babuulira sente ezibamba naye ebirala but let me first check nziremu atereke otherwise I like so much and I wish you the best.